mu Uganda baagala gavumenti eveeyo eyambeko bannarutale bano naddala nga baliko obujjanjabi obw'obwereere bwe batutte eri abantu. Bano bagamba nti omulimu gwe bakola ng'okuwa obujjanjabi eri abantu mulimu oguteekeddwa okukolebwa gavumenti kyokka ate ne basanga okusoomoozebwa. Okusinziira ku Dr. Sarah Nkonge Mwonge, ono nga yaliko president wa Rotary Club ya Makindye, agamba ministry y'ebyobulamu esaanidde okukkiriza abasawo okwegatta ku bannarotary nga bajjanjaba abantu kubanga omulimu gwe bakola gwa nnakyewa. Kino kye kintu ky'osobola okuzzaayo eri banga abantu. Rotary erina motto service above self, naye nga service above self kitegeeza nti okole ekintu kwenga ye webereremu ngaba Rotary. President wa Rotary Club ye Namasuba George William Musitwa agamba abantu bangi babera n'okusoomoozebwa nga ensonga lwaki basalawo okutuusa obujjanjabi ku bantu nga bwabwereere. Tufunye wano abagaba omusaayi, tufunye aboogera ku kawuka akaleeta mukenenya, tufunye abakebera omusujja guno gw'ekibumba, tufunye abakebera amaaso, tufunye abakebera ku byendiisa. Abantu baffe babangulwe basobole okuba nga beetangira endwadde zino zetusobola okujjanjaba. N'olwekyo tukwatiddwa omukisa nti ku mulundi guno tugasse ebintu bisatu. Tuzze okujaguliza akabe Namasuba, ne tujja n'okwegatta ng'aba Rotary nga Kabaka waffe addukira okuyamba abalwadde. Musitwa ayongeddeko nti eddagala lye bakozesa terimala, bw'atyo n'asaba ministry y'ebyobulamu ebongere ku bungi bw'eddagala ssaako ebyuma ebikebera omusaayi. Abamu ku baweereddwa obujjanjabi batubuulidde nga bwe baganyuddwa, so ng'abalala batubuulidde nga bwe batatera kufuna budde obulowooza ku bulamu bwabwe. Tufunye mother kit zino eza emergency in case of omukyala alina waali alina otambula nako, kuba nti gwasanga asobola okumuyamba naba nga alina ebimuyambako mu kuzaala. Abankebedde siriimu batubuulidde ku endiisa gye tulina okweriisaamu, so nebazanya oterekeraku olw'omukisaayi n'olulala mukomengawo mutujjanjabeko. Twebaza aba Rotary Makindye Namasuba olw'okumukisa omulungi gwe mutuwadde okujja okutuwa obujjanjabi buno. Olusiisira lw'ebyobulamu luno bawadde abakyala Mama Kids okugema abaana, okujjanjaba endwadde eza bulijjo, okugaba omusaayi, ko n'okwekebeza hepatitis B. Tukyagenda mu maaso.